Omugaga Lwasa. Ogamba otya ssebo? Gye tuli. Gwa trendinga buli wamu. Sooka otunnyonnyola omukyala, twalabye omukyala ng'akubiddwa ttatu. Eriko ekifaananyi kyo. Ku ntumbwe ku kugulu kw'omukyala omutwe nga munene bwe. Ogamba nti nze trending okusinziira ku maalo ga Bannayuganda. Era ndowooza bwe kiri. Bezira kakubye, ne bakeetegereza, kali katya, n'ebitalina makulu ne babiwa makulu. Kati ndowooza ebitalina makulu babiwadde makulu. Omukyala okwekuba ttatu ku mubiri gwe tekirina makulu. Friend wange, mukwano gwange. Mukwano gwange yangamba mpulira njagala okuba nga nkutunulako buli kaseera. Nti nkole ntya. Amagezi nze nagamuwana gamuwa ne mugagenda weekuba ettatu. Tegeza wali omumanyi kuva dda? Nali mumanyi. Bamakasitoma bange mutavanike. Yani? We Masaka Asijja kugera linnya lye. Naye nga muwala we Masaka. Muwala we Masaka. Ne wetwogera sawa nali Masaka oba yazze Kampala? Ali Masaka. Twamulabye ayina Markex. Ate nga twakulaba. Akola ayina business. Tasobola kwegulira. Lwasa, Markex wagisike ya Angel. Kati tuzzeemu kulaba ng'omuwala yagirimu. Naye musajja gwe wandikoze ebintu byakuwaayiriza ogaba ogabulula sigaba nga ngabula kati enjo emmotoka gyalina yiye yegigula mbiveeko twasobola tulaba omuwala gundi Rema Banks navayo nakolera surprise wayiseewo oyo wamusudde mu weeks bbiri n'ofuna ate oyo Rema simusinkanangako mugambye yaweereza gundi yaweereza keeki n'ekifaananyi kati yandibimpadde neŋŋaana lwaki mukifuula amawulire kogwe kaweefunire ono ate owattatu w'ekitumbwe kyogaawe kiri tomunjagaza kyogamba tumwagala Tuwale tunayagala naye nga tumanyiganyiga mu mukwano. Omukyala waviriddwa naye kuba tatu ku kugulu. N'ateekako ne wano tatu eriko boss Lwasa. Ate batugamba bakulabako naye ku gundi ku Jojina. Eyo gwe obimanyi ofumbirira bifumbirire naye nga mukwano gwange. Mukwano gwange tomusisinkana. Gwe oba ne mukwano gwange tomusisinkana. Ate abakaliyokera bennina okubeera mu mikwano gyange kubanga nina disiko. Nze sizunga mba ngenze out ngenda mu bbaala eritegerekeka nga ngenze kunywa kati kikyoyogera kifu abaana ne bakwetega abaana abafuna jasa okutuukira ne banneetega ate abagamba nti gwe weetega nze Lwasa okwetega mbwetega mu mabaala oli mulalubula wetega batagulula oli mulalubula buli akwetega gwe ng'otegulula Aba banneetegeera bakibafuna baba bali siriasi nga balungi bakifuna. Omuntu ayevuga. Naye batandaba kwetega. Mujje. Sira muzibu. Omuntu abatandaba kwetega mujje. Nze wendi. Bawe ndagira bayinza okusanga. Kosa bwongo obwonoonye omuntu gw'oyagala. Owaaye. Omuntu yeebuza lwaki otunuulira nnyo kala zino enjeruyeru. Kala za enje ezo ezo. Mbadde sikimanyi nze gwe okiŋŋambye. Ojja ogwa mu b'ekizigo. Sibalaba. Sibalaba nze ndi musiru nnyo. Bw'oba otamidde. Kiwulira nno. Ate nno mugende mpola nze ndi mulokole. Twawuliddeko nti olunaku olw'essande ogendagendako mu kyaki ewa Pasita Bugembe okwanjulayo omukyala. Kyekyo kyennyini. Munaamulaba mubeereeyo ku ssande mujja kulaba. Kati batanya ng'omuleese. Owaayi gw'omanyi oba gwe naaleeta. Ne Pasita Bugembe ng'omwanjulidde abakazi bangi. Takowe. Nakamwanjulira omu gumanya aluwo omulala. Bangi betumalawo. Angel kati olina gw'otwalayo ku ssande. Ku ssande y'oyo owookubiri oli ebi byatuukawo naye yabiraba. Yabiraba nga nze bwe nabiraba nze ssaali mu Uganda. Naliyo mu nsi z'ebweru ne ndaba Angel nga akiisinga. Ani yasigula Angel? Simanyi. Sajja bweyonooza simanyi. Bagamba walumwa nnyo n'okwana amaziga. Nze Lwasa. Gwe. Wali mu nnyumba nga weekuniza bw'oti ng'ogamba bayi enjo. Nze. Ebi mugere muwayiriza mulala. Izo sente zange ze zinfuga. Okay. Owulidde. Nnyinza okuba nga nanakuwala oba obusente bwe yatwala mpozi
Nene wiko mao. Mkati kusande program tukugweke enasa na kuchaji. Mungweko rete mmanjira njaku wangeze kusaba. Hey. Atingu kena kuanjula yomu kazi. Neyo sababu genzo kuanjula wa kazi te tukutegira. Hei siyo ni napulisi vera yo. Vera yomu nikasera. Wakoma kujia yomu kazi enjo. Zembera yomu jensavira. Kwa leri. Oleta vule siwa kazi voleta yomu kazi. Pasa uluwa gamba chofu nye mbulamu leta tuchisavire kwengotu wala yomu kazi. Basi chifu nye mbulamu. Ndawa yugere mita kwa takana. Basi chifu nye mbulamu. Awa chifu nye mbulamu. Hii. Hmm. Chofu nye mbulamu chirete tuchisavire ngane. Enjo ina klasi chi. Mujimbu ulidi. Mwari mumanyi. Ba online. Linda ko. Enjo. Mwari mumanyi before. Neta. Katikira si chi. Ya ina. Mwaina following. Following. Ajifunyele wisele wino. Mbuyi ya kuwe linya. Mwufule. Eche. Ono sija mudamu. Mwenekera ukula interview. Kati biyaga mbuno aino koma uo. Toga amuso nyuwa ya dena kamu. Agena koma uo. Ya gamba cha weta aga. Aino koma uo makari. Mbuyo ya gara ya vina. Echichi. Biyawa ya gara kubwenda. Mana manji babijina. Mana nukufuna biya mwenele. Echo mchiveko. Biyabimu biya kalibatanya biya akura. Echo mchiveko. Si kalibatanya umuagazachi. Yariko. Yariko. Mbani simanyika nye mkubi mkubi wangai guriko. Lwasa. Ozu ngila nye mbaa mabala. Mbaa kalioki. Goto tegira miyogira. Nze sizu unga. Mbange nze out. Nenda mbala. Itegire keka. Nenze kunywa. Tichichoyogira chifu. Habana neba kuetega. Ii. Habana neba ne. Habafra jaso kutu kia neba netega. Ata bagama antigwe wetega. Nzeru aso kwetega? Yeah, mbwete gama bara. Oli mularu mularu. Mbwete kwa bache gulula. Oli mularu mularu. Mbwete kwetega kwengote gulula. Aba nete gira wachifuna. Aba wali siri ya singa maruji wachifuna. Omutu wa yevu. Mbwete watandama kwetega. Mujie. Sina mziu. Omutu. Aba watandama kwetega. Mujie. Mbwete wendi. Bawende agido benzo kusara. Kwa mwongobu wanonyumu ntuko ya gara. Owae. Omutu yevu za wacho otunuri la nyo kala zine njeru yeru. Kala za enji ya izuwezi. Iyo. Mbate si chimanyi nze gochi ngami. Kujogwa mbechi zigo. Sibalawa. Sibalawa za ni musili njogu ngami. Mbobota mide. Si ulira nyo. Ateno mugene mpura za ni moroko. Etuwa ulide kwa tino na kuresa ndo genda komu chachi. Ewa pasta bugembe o kwa njula yomu chara. Cheche njini. Munamuraba, ubere yokusande, mujya kuraba. Kalibata nyango mulese. Owai, goma nyo wago na areta. Ne pasa bugembe ngo mwanjuli dala kazi banji. Takowe. Nakamwanjuli ro omuguma nyaluwo mulala. Banji, betumara. Enjo kati oyina gotwala yokusande. Kusande yoyo wokubiri, oliya bibi atuka ona yabirawo. Yabira banganza bona bira bazasali mu Uganda. Nalia yo musize yabweru nenda ba enjo ngo mu Buligofu na guwa ulaba rasa na kuwasa. Rasa. Rasa, olimu transit, olimu lugendo. Lutia. Ulaba chara. Kwa chara, uo lugendo lutia. Ntio, vako ono dakoli, olimu lugendo. Nonya bunonya wa kuwasa, muina. Jari. Wasa, kalibatanya, ulaba yekubieta, tulachito muwasa. Inzo ba yekubieta, tunga njagala buwagaze bibia. Mtigundi muwagala. Nyo banabana baba gala kubanga bakusika nyo eriyo. Kasana obalabe ndi babbi. Eh? Kasana obalabe ndi babbi. Nego babba. Yasoka mbobbi. Krasa. Abantu bagamba kye kikusumbuwa. Gole biki kinsumbuwa. Omukwano ina munji. Oge no jaja abyo omugu mutula. Namuta. Nina wensura. Sura obwo. Ndi mulamu bulungi. Ndi anywa. Kati mwagala nkoleki. Nambo ina chichamu. Mimi nubi kwebili. Ata chisaza chimu. Ate manava gambo ina chichamu. Baruwa jayo mwa nesimu. Tofura ambo funa wakazi wa jamyeze sato mwaka. Jayo mwa nesimu. Endo ya gamba gwali kwa buzibito zara. It's okay. Nina abana babili. Omu wana kunga mukaga. Omu wana kunga nyakati gweji o yogira wiki. Mbukati wangu wako. Kalibata nyana amala kongo ina na abe miezi. Gana agasajja tegategira na kutegira mtu kugeugira na kwa.
Nzomutu wa ina bana wabili nakazali wa mukaza taliomu. Chitekezo. Ngane kudye ni enjo wa liomu chitinga kowe. Chitekezo wabili ane enjo ngo ina bakaza abalala. Enjo mazabaga chinga. Waliomu enda ko. Edabu diye bebe. Watuko sari le bangero. Ni miezi muenda ni kambari maka celebrating umuaka kumu. Yalada wikono mukazi ngandina ye. Njoto gambi yo ino mwani. Ina bana wabili. Mbuza mwe. Yalada wikono mukazi. Mbana nyizo kuwanga mba ina. Nga tuwa sisi nkana angina bate kama ni tuwa uka nitudamu. Mbu yari yako pabwe, chwari yako la chiyari yako la. Woyenda nga na ya yenda. Gambo vyo. Weni mugadi tata. Gambo vyo. Uwae, kwa golo digu wako mawa. Biti ya. Tuwa la vanga vade uwao. Umanyimu abavu mwagala nyo kulingiriza vimu tategira. Katukumbu zango kwa golo digu wako mutia. Mbasi kutengi. Lwasa, katukusabile ule mekufuna wabisirani ngori wabade. Ania wabisirani mburi na. Obade makomere ina kwezu. Kununo katusabile nti gofunye. Si wabisirani. Si wabisirani. Lwasa, badabano ugeno bafuno soka bake vila vigere. He vigere? Hei. Babi kemele matia. Fumbiri ya bifumbiri li. Na inga mkwano guwango. Mkwano guwango kwa musisinkana. Guwawane mkwano kwa musisinkana. Hata wakari yoke lewe nino kumira mbe mkwano jami. Kwanga nina disiku. Mwengendo jira ambula anga bali kumirimu. Zanga wakari yoke nga mbazi. Ngoba kube ngwara. Ngomi manye liyo. Akola mlimuchi. Ya manye wapunda bichi. Biga ambigwati wakari yoke. Wabotiki. Ndozo balawe wadongwa. Teba ina maulili. Bia wabili. Aine duka. Wana chisi manju. Guwa likola nalio. Uwa inga andikola anti. Botiki. Andi mulimutu. Babruasa uligobele na yoso kamo gulida moto. Kano mkulida business. Bumara no mugamba ye kubetatu. Mkugambi kati muno nyambi kore. Kubanga wangala nyama ulili. Mkule visinga kako. Omutu wa yevu zo sinzi ila kucho kuronda mwaba na Kati ya sinzi ila kucho kuronda anza kume kumwe chufana. Kaga mbo ina kati. Kati. Ubakona kubo kwenye ni wagobele la. Niba siji mumuri wala lu. Uli uwe masaka. Munda kia jiwa katuna na kuhuka gule. Na kuhuka agara. Kibori ya liwa kumara. Nza nomu kazi. Mumburi ya bulu unji. Si mumanyi. Nza nomu kazi. Kari batanya uyo ya vudeo ni tumanya tiye mokazi uo. Niye kubiata tu mwala kalibatanya. Mwano kuange na yewa mwagala muveko na yesi. Nolo nakuruwalela ku. Yesi jamuvako. Nolo nakuruwalela ku TikTok kwa kusawa kuminemu. Atade yo video nga olie mele samwe ya mutisati ya red. Nani ya mele? Nakuteka video. Ndoza tuwali tumadeko friend. Tumadeko friend ya minundi ya juwela. Ndoza abate neka video nga ya kaku watatu li mele. Nga mwolina ye. Okay. Nema nanga ateka video ketuwa labi ya ka engu. Enja agamba ya komawo bali bonna babikole ne ya komawo oya dongere na simanyi oya bikwadi wanda bya muka video anti ya agamba komawo abo bonna abakwesi bako bakimanye ya komawo naba abantu baga mbuno atose okusinzira ku level ya angel osemo ko wansi kati abakwepikira chibula ati level ya angel ina class ki Mujimbu ulidi. Mwari mumanyi. Ba online. Linda ko. Angel. Mwari mumanyi before. Net. Katikirasi. Jaina. Mwa ina followingi. Followingi. Ajifunyele wisele wino. Mbu ya kuwe linya. Eche. Bano sija mudamu. Mwenekera ukula interview. Kati biyaga mbuno aino koma uo. Toga amusonyi wa ya dena kamu. Agena koma uo. Ya gamba cha wetaka. Aino koma uo makamu. Mbubyo ya gara ya vina. Echichi.